Nena siva nkola ngo mutima tegundi. Bino ebadde ku kyalo Gombe mu munisipaali y'e Nansana mwa Kiso era ng'olukiiko luno lukubiriziddwa Kiyamani w'ekyalo Ssaalongo Haruna Kamya ng'ayambibwako akakiiko ke. Ono yagamba n'abo abaagulawo tebasobola. Wano maama alumiriza mutabani we okumukaka omukwano bwe yamuyita mu nnyumba era okukakkana ng'amukutta obulago ebyaddirira kwali kumukaka akabuzi ak'ekikulu. Nali nfumbye nakatogo kw'olwo olunaku nali saakoze kuba ninajeyo nkulalwayo baba ayiba mukaka kusande nnaku ezo lwakuba mukama simanyi kubambye nabyerabya n'obyera byonnaku nabyerabira. Ampita ali mu nnyumba maama jangu. Nza simuyinaako buzibu mmanyi omwana ampita ali mu nnyumba atukwaga naye sinna kye musuubiramu. Yankwata bukwasi muno mu bulago n'ankwata n'ankaka n'ankozesa. Kati nze mu kuti okundi nasirika ne ŋŋamba kangumire kino ekintu kuba sinna kye ngenda kukola. Ono mutyo kimugamba. Ono mulamu wange buli kimu ekimbako gye nkola ki gye nzirukira. Bannayiba bangi naye ne ŋŋamba kati ntandika kigamba mulamu wange oba ntandika kigambo ne nsigala nga nkaaba nabeeranga mu kukaaba n'ono era yansanga nga nkaaba. Nengino buli nga nkaba naye nga ŋŋamba kati mutandika ntya omugamba. Ekintu kinene oli mwana we sirina bwe nkyogera nga kinnuma. Maama annyonnyodde nti mutabani w'ono yamukuutira obutabaako kyayogera nti era singa abako gwakinyega eyiye nga bavuunika. Kati omwana oyo ku lw'okusatu lwa wiiki eno gye tulimu nga mpita nga ŋŋamba maama oba naye weegasse ku balabe bange ŋŋenda kubasuula eddalu buli omu agende ng'akola ki? Atambula butambuza asaasala bawo ŋŋenda musula naye kusuula eddalu buli omu agendeyo gy'anaabeera y'amanyikwa. Nfumbidde ebbanga naye ng'ajja n'agamba maama nina taata oyo muyinako obusungu yanjagalira mukazi wange. Ne mugamba nga mukazi wo ki gw'otaŋŋamba namugale mugamba wuwala oba yakwagala muŋŋambe wakati kyoyogerako kyabuja nanga nesaba kati bakyakolaki bakyeyagala. Ne kibeerangawo nga kinnuma naye nga sirina bwe nkitandika nakukivumya nga ŋŋamba ali naye nga musajja wange mumanyi ne nga nayinza obatakolaki kuba singa yamwagala siŋŋambe bulira nesaba buli singa bakyeyagala. Okusinziira ku taata w'omwana David Ssekabira, engeri gye yafunamu amawulire ga mutabani w'ono okwekakaatika ku nnyina nti aludde ng'ajoogebwa n'okutiisibwatiisibwa mutabani w'ono ekimuwalirizza okuddukira mu kakiiko k'ekyalo okulaba ng'afuna obwenkanya. Bwe yakiŋŋamba n'agamba waalu yankwata naye taata zaawedde natya okugamba nga nja kuswala ate ojja kungoba ogenda kungoba siina we ŋŋenda kulaga era namugamba nti nasooka kusirika era omutima ne gunkuba tegwandinkubye kuba bbali naye gwankuba lwa mwana gwe tuzaala omu. Nasituka nga sinyeze oyo n'ono yennyini yaliwo nasituka naye nga waliwo abakyala n'amugamba nkusome mu bifo byo n'atandika okubisoma buli kimu ono kyalina yagamba nkusome wansi n'atandika okubisoma agamba okusoma nnyina okusoma nnyina. Toli bwoti oba wakana toli bwoti. Wabula akakiiko kawuniikiridde mutabani wa Lusimbi bw'akakasizza nga bwe yakozesa nnyina wabula nakkaatiriza nti ono ye teyamukaka nga ye bw'alumiriza wabula bakkaanya nga ye yamukubira ne pulaani gye balina okusisinkana ekyongedde okutuula taata we ku mutima ssaako n'abadde mu kakiiko. Maama va ku jjajjange gwe bagamba gwe nagoba ewaka ng'awalanibwa era ng'ayogerwako ebigambo bingi kubanga limmaze ku kyalo siina gwe nali nkutte. Omukyala tomukozesangako? Omukyala namukozesa naye nga simumukwata. Tuwuliziganya bulungi waliwo okukwata n'okukkaanya bya njawulo. Omukyala muyita maama era ssaawa ya kakati endagaano yalumye ne ŋŋamba nti awa Olusimbi tokyali mutabani wange sebo mukama wange empalana ezo zivudde walanga za kika. Ono bw'abuuziddwa ekyamuwaliriza okukozesa nnyina ate nga yali akimanyi nti maama we ategeezezza nti kyeyakola takyejjusa olw'ensonga yali yeesasuza kitaawe olw'okumukwata lubona n'omuwala naye gwe yali akwana songa yali yamulabula dda okumwesonyiwa wabula taata ne yeerema n'akiggumiza nti banja lya mwengeri ggwa na mwenge. Naye naawe manyi olina omusango gwe nsirikidde gwe navaako eddira gwe nsobola okuttukiza. Namugamba okimanyi wakwana omuwala gwe nali nkwanako. Samugamba wakwana mukazi wange. Namugamba wakwana omuwala gwe nali nkwanako. Nambuuza muwala ki oyo mwogera amannya ge. Namugamba sigenda kwasanguza muntu mannya wabula kanjogera ekifo we nabasanga. Gwe n'omuwala oyo bw'onaaba omutegedde ojja kumutegeera era ne munnyonnyola n'amutegeera n'angamba gundi gw'ogamba onze wali omukwana nze nga nali simanyi.
onzi dawa ito chimanyi kubanga. Fenati yali wafe yali mukani. Mukawa musajja fenanga tulibako mubira nekola ki nange ne muleka kwe kumuva ko bana eche amani siku atanga ku mukazi omukazi twakanya naye akachiko kawaliriziddwa okuyita omukyala ayogerwako okwawula tata n'omwana amanyi agasirikiddwa era asamba zimwogerwako walusimbi nti yamwagala wabula ye yayagala tata wa walusimbi ekyongeddwa okutabula bakachiko. Wano defense w'ekitundu Kaye Muhammad avudde mu mbeera n'aswanyula Walusimbi embooko olw'okwagala okutta amaka ga kitaawe. Ye Walusimbi kyayongedde okulumiriza nti kye yakola takijjusa ne bw'anaakuba okutuuka okuttibwa. Ssentebe alabye ensonga zimususeeko kwe kulagira defense okutwala mutabani ono ku poliisi e Gombe abitebye nga n'okunoonyereza ku nsonga eno bwe kugenda mu maaso. Naye kati njaga era kati bw'anaavaawo n'adda bw'ataate mu looli. Ya kutemula kitawe. Wanawa natemude kitawe, avude wanunga agama timuaba LC, mwini ngide munsongi zitali zambu. Kwa unisiza nyo kubanga ya mawamu kila nagata yogede kika, umano kukwata nyina,